kubanga byindi mu bwongo sibijja mu katabu kati n'olwekyo ndi mwetegefu okubawa ekyo kye basuubira n'okusingawo mu kye basuubira. Senga tukyayimba kati wazize nnisomo okusomesa abantu nyimba kugira ku nze nnyimba bwensomesa kubanga era ennyimba zange nziyimba ngeno bwensomesa so si veri nti ntandika na musomo wabula nsooka na nnyimba kubanga era n'oluyimba olupya baluyise abaami mu igo gifumbyanga emmere kubanga bangi bali emmere nava ku lujjuliro nga tagambye mukyala we nti maama aliita oba luusi neyazza lwali kufumba kale akayimba nakakubye nti weebale abaami mu igo okufumbyanga. Antoine Ambagwasmesa, et bien mon coin. On prend le bois pour les manières pour les mettre au semestre. Au mouquin, notre bon nom, manga, couvangue, au mouquin, au mouquin. Moi, je vais mettre au mouquin, au tourouba. C'est un nain, tu me sers mon fond boca. Nenga na fumbi wako, nemala ne nchita mu bisera byange byobuto. Neka tuwendi era wefuna omuntu ane kubire mbako. Tata ndi mwetegefu kubanga senyoma ate setya. Kubanga nange bemba naba ne nitunulira ngamba mukama webale. Tugamira kisengo ono ne bamba somo gunene. Sinonya wabula ye oyabaya gadde. Yajja gendi. Nitula tuyinza okwatagana wali tusobola kwatagana. Enene njagala ate ajoba nga nsinga okubanga nina saagala nnyo kujja ate nga nze ngenda okuteekamu. Kuba ninawo jangu ngo manyi nti gojjirira ayinawo ko akatini kyanjo kye kiri musomo kunyenga bakyanye emisomo bagamba singa muwe mula nnyo bigambalira ebigambo abamu omusomo mugutya nga mugamba nti bwetubeera misomo titubeera tuwemula naye mwawule okuwemula n'okusoma okuwemula oba oyogedde ekigambo wekitajja mu bantu ogeza nga oli mu baana bato oli mu paaka n'obeera mu paaka bananyo nenga ebisere bisinga tetutera kuwemula tukugamba gwo omuntu omukulu kyotegeera bwe nkugamba nti oyu muli muntu mukulu okuzo ino okumwenkwawo obozi tegeera kyenkwawo kyeki okwesokolera ennyindo mu bantu si kirungi abakyalo okutya benku kya bbeeyi obere n'enku mu ffumbiro lyo oba okitegedde sino Yeah.
Sama tuwe yanze nyo tata tuwe yanze. Bobu kalo! Bobu kaka bobu na china! Awangite malobazi mchisenga na china! Otopatsi! Ndi wa mbogo, era ndi mumbogo, era denyo nyabo. Abaka mbogo kula, buyo nko kwana kwayo. Mama no baba wangu, ba muto wangu, ba muwala muto. Muto wangu kuita, kuita na bonita, uroku tanuru. Tuina ya marubozi. Jangu, tubeko mje tuwe yongerako. Nina uko butiki chogono gula tebo, uze simanyi. Tebo ya mituwala atano. Obutikiti nina uwe tano, nubwe sakibu hivyo kutava na batu. Tenyabu. Nia nziza nyo. Mbali mba. Uwe bali mbukwa. Ebe. Saru. Kaka shidi. Bana nziza wabula zandi mumbogo. Esa wazino mbulete daka tikiti baba. Baba mbela sinu, jina kwa zaka mburu. Karibu feta na bonita, amalobozi mchisenge. Tunda tebo ya tano, waliwe mituwale tano, nesa tu. Katibabu mpagiri tewa, mbawa sisteri ya chikonye mu. Yabili. Atayi nubaba neda, yabela vya ipie yu. Chongamba tebo ya tano, vya ipi, mituwale etano etano. Katugure vya ipi ya wili. Sebanga chinasoboka chikadenya chikwasa kandi VIP yabi ate wali buzibu chirikiria woti kwa wagundi eliruddawa eja wale bana bana bagende balage kula leko eta ezino zamne kamba Shidi. Abakuru obaka ngambe bonna bali bwero ate aliwonga yandi badengo muto nze kenyini sibakiriza kwata masimu gabbe yechono nabane nnyo kumanya ebintu ebyo kubanga olusi babera waka obutambi babujjeyo bolusobera bukozeseddwa obabadde ku masimu ne balaba ebintu ebyo nibwo obudde obulaba ebintu ebyo tebabulaba tebabuyina babera busy obafuna kati tewali na buzibu kubanga ate siwemula baba manyi nti sengo ba mama asomesa oba jajja waffe asomesa era nina n'abazzukulu kabanga bajjajja kati ogenze mu musomo nti yengenze somesa kati mama kitwala obubimbo bw'omusomo gw'abasenga gubeera gwa kuwemula wabula nze famire yange oba abaana baba bamanyi nti nze mba asome mbana nnyo naye nga ebiseera ebisinga tetutera kuwemula tukugamba gwe omuntu omukulu ky'otegeera bwe nkugamba nti oyo muli muntu mukulu okuza olina okumwa enkwawa oba ozitegeera ti enkwawa kye ki okwesokolera ennyindo mu bantu si kirungi abakyala okutya ab'enku kya bbeeyi obeere n'enku mu ffumbiro lyo oba okitegedde.